It is the final channel B in the no. Vinka. Amaso kandi kugwe diduka misinde wopita ya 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 ya. Njaga ya tukadiwe nga kwekwe pita di ya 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 ya. Vinka. Awa imiwe Uganda na mwemutu sobera. Waliwe sise bata zanyirako. Vika angatuka agende South Sudani. Aba kubo muziki. Nakawere Obama mama baby ya yamba de inga sire kwini bulungi nyo. Omwana nalaba ekigambo na agambe no Bible nteko jisoma. Nteko jisoma. Ah! Omwana yaba da agala bikula chitawo cha Vika. Omwana yagambye enosiswa enonzige. Enosiswa enonzige. Bwatyo nakasuka omukono. Akwate enzige ya Vinka. Na ye. Vinka alina mukarati. Ayayayayaya. Vinka ate wansanyusiza. Abasudani abo baina engeri gye balowooza nti bakabi nnyo. Era buli kimu. Na ye Vinka yakasusa emigere. Kwi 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 kwi. Taba kuba MC oba babawunsa kujja kutaasa. Lero Abasudani we babadde bayinza okutegeerera. Nti abakazi be Uganda tebazannya. Toveno. Nota andika kuwa tanzige ya muno. Hei. Ate kwe Msudani kwe wawonye. Wawone dendala. Kuwa waliwe teka. President Museveni ya ino kusaini inga. Kati ingeche chikora. Echo kuwa tanzige yo mchara. No, no very. Ate kwa Sudani wali nemi kone minene. Beba wamfungechi. Ba. Bana. Obya yakasusa mukono na wakezige Vinka na kubazirieza tambu wi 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 zeta kulia kufilimu za Jackie Chan na Jet Li. Vinka yakasusa migere na yenge neno raga we yongira masu. Ah, anna kanso ke nkarabe mukana katambi nga Vinka akasuke migere jirie ja tambu. Abasajja kambayo ku magezi. Abakazi b'ennaku zino bambala. Bambalira ddala ne babeera ng'abeesibye obwesibi. Soul tape. Nga buli kimu okiraba n'ekubaako embalaba ogiraba. Kati omusajja gwe wenna ng'omanyi olina amaddugu toyinza kugumiikirizaako bintu ebimu. Ebintu ebimu abasajja tugumiikiriza. Otunulira omuntu n'ogamba naye Mukama Katonda. Webale kutonda noko mawo ngo mtu aline mpisa kuba sibuli chola bandyo jja kuba chitwa te mtu samu bisera bya wa alemani mwa basudan waliwo muzimbi ya yi mandi senga bakazi bali nkoko wadna ye nandi ko byenge nkoko ola giraga bakaba zanera yagale yo nonese ka video kako zijukira yali muyimbi bamuita magla. Ye Magira, tinku, tinku, banti, tinku, de. Magira yali ku Lido Beach. Nakuba muziki, ngayamba daka timba. Munonya akatambi ako. Abayaye bakuba Magira engalo. Magira agenda okuva ku stage oba okumuza ku stage. Kuba bamusika. Nagwayo agenda okudda ku stage. Nga obutimba bwonna busensu sebauti. Munonye ka video yako njafuna obudde nkanonye nkabawo nga obutimba busensu sebuti ndowooza abayimbi abakazi mwanditegedde nti stage we battery raised bulungi enyambala it is a costume oyina okunyuma ng'omuyimbi omukazi kitoofu na ye stage we battery na barriers zimara ng'omuntu asobola okutuukako na kwata fuba nnyo okulabanga. Tobeera mu mbeera ekema bantu. Kuba mu butuufu omukazi abeera waggulu ku stage. Ayambadde akantu kasibye ekigambo wekit. Buli omu akiraba. Abantu bano batamidde. I'm not justifying the action. Actually I condemn it. Naye, ngamba nga nkyanenya ono omusajja okulaga amaddu ku nswa ya Vinka oba ku nzigeyi. Vinka naye yanditegedde nti stage eno ngo muntu netaga protection. Abantu bano batamidde. Bali excited.
jukira tubadde musenyiga mukambwe tubadde kyebivulu bakulaba onyirirange kinye kigudde mata mubutufu mada abajja kasuko omukono akwate zigeyo ate aba basudani enjala ze bayina ne mikono hey, banga aba basudani bayina ne mikono bannaye bayina na magulumbu muba wanvu mazimu so vinka bambi sorry nyo echa kutuseko na yate omulundi omulala egeri joli muyimi kagwe mulimu go ero ja sigalo yambala buwocho omulundi omulala olaba stage jinga abantu bajiri too close gezaako kujiwa distance kuba abantu bano baba batamide bakosezza bingi baba excited agamba kino kinayo galo bwedda naba kenzige olaba enzige we sigala mu ngalo z'omusajja oli wabasajja abayina agaala nga mbutuufu naye ekyo kyabadde kibi nnyo naye vinka nawe nakwagaddeko self defense in fact mbadde noonya bawunsa okuva n'olwaleero Swans Avenue njagisaba vinka waba tali mu biseera bye byakuyimba nfo ky'okugenda nze nfune bawunsa ajanjigirizeemuko ka kickboxing nyinza okwetaaga awo maaso nyinza okwetaaga mu ka kickboxing ne karati kati vinka wabaye trainer wange nja kuba ntwalaganya abantu n'emigere giri egyalagirwa so vinka nkwetaaga onjigirizeemuko ka kickboxing akatonotono mbeereko nga nange naka self defense kuba taba kuba na self defense enzige yabadde ewedde magira nabagambye nti naye bamusika koko winnie nuwaji naye aine simu y'omuntu gye yakuba kati nono ye yatakwata nzige yaita jikwata jitwala mu ngalo yali enzige ajikwata ka video kawanika nuwaji nakwata simu najikuba najasa natabuka naye nga ekizibu kiva kubayimbi enyambala ya mwolusi si nungi chovula ba mchala re mono okambala magandula gamu taasabi inji wabato li muwavu nyonga sekanulia nina rozi ngato li muwavu nyo chimala fubanyo kulaba ngato imidida kusiteji kuwo mwane nzige abaji tuka kone nina rozi ne wa imidida ata nzige yunoji ya botia heberi mairo chikumi okuva kusiteji na yenga chabade chikula chivinyo na basajja mbasaba nnyo mukendeeza amaddu gammwe tumanyi mulina amaddu omuwala omulaba ku TV n'omulaba ku vidiyo n'ogamba nayo olunaku luliba olwo ne weesunga bajja kukuba ate nuwaji abakwata ku musajja oyo banuwaji yakubowa botolo wano yamba nakubakuba akasimu vinka yakasusa emigere tejakutte bulungi naye era n'omusudani yategedde mbu e Uganda wali abakazi tebazanyirwako balinga ba SFC. So vinka kyekye kyabaddewo mu weekend nga vinka abaana baagala kyali kya idi idi night yeyo nga abaana baagala okusika enzigeye okulaba nga bali andye mwegendereze nnyo abayimbi abakazi okay pendowoozayo nakiddala abayimbi abakazi kye balina okukola okwewala ebintu nga bino eby'okusika enzige zaabwe sindi naye alinamu ennyambala eyo naye sindi amanyi okubala siteegi enzige eyo tagiteeka ku mitwe gy'abantu agiraga bulazi tagiteeka ku mitwe gy'abantu ne shiba ono asansabaga nnyo ndowooza kye kikyamutaasiza okusika enzigeyo naye bambi vinka mukyala muwombeefu kati banna okay wawonye kirungi wawonye omusudani vinka amanyi omusudani nga yakutte ku nzige kyayinza okgikola kya tabu naye katonda mulungi wawonye era abasajja abasudani abo balina amaddu mangi naye ebyo babikolera eyo kuba Uganda tulina amateeka agavunaana senga omuntu asika ekigambo ky'omulala sitoori ya nnaku naye nsesa busesa enewe sijja sukawo wano mpe ndowoozayo